Oba keera kuyiga kunywa sigala ng'otandika okumunywa. Oba kutandika kunywa walagi ng'otandika okunywa. Essaala teremererwa. Essaala ezuukiza abafu. Essaala enunula abantu mu bwavu obuyitirivu ne bafuuka ab'enjawulo. Aba kyakuteekateeka ng'akimanyi tonnatuuka kufuuka ekyo ky'ayagala obe. Oba tonnakula okutuuka ku ero essa ly'ayagala otuukeko. You change your life by changing your art. We are here to make another world. Ky'oyagala kikolebwe tekirina buzibu. Nakyo kigamba nange sirina buzibu wendi osobola okunkola. Naye kikusaba ebikolwa. You have to take action. Bw'otuulawo obutuuzi ne ntuula mu ntebe wano ne bankwasa omuziino ne soogera, tewali ddoboozi lijja kutuukako awo kubanga sikoze. You change your life by changing your art. You change your life by changing your art. Okyusa kasita okyusa omutima gwo, obulamu bwo butandikirawo okukyuka. Gwe kyonna ky'olowoozaako mu mutima gwo, oba keera kuyiga kunywa sigala ng'otandika okumunywa, oba kutandika kunywa walagi ng'otandika okunywa. Abadde atagenda ku muzikiti okeera bukeezi ku majalo nga kakati okutandika olunaku olwaleero ngenda tutandika okugenda ku muzikiti buli lwakutaano era ng'otandika okukikola. Essaawa kituuka ne gufuuka omuze. Abadde awo nga gwe mu buliri ozuuka ssaawa 3 naye n'ogamba akyenkola si kituufu, ngenda tutandika kuzuuka ssaawa 1. Era mpola mpola essaawa kituuka n'obanga tokyazibuwalirwa kuzuuka ssaawa 1 ne gufuuka omuze. So you change your life by changing your art. Mutima. Kyusa omutima gwo, kyonna ky'osalawo okukola ojja kugenda okulaba ng'okikoze. Ate ekiseera kijja kutuuka ekintu ki becoming a part of your life. Kyuka bukyusa. Kyuka mu mutima gwo. Olabe ng'ebintu bye wali olowooza nti bizibu bitandise okubaawo ate mu bwangu obw'ekitalo ng'ate bikunyumira n'okukunyumira. Prayer is the man's greatest power. Clement Stone yayogera ebigambo ebyo. Mukama nzize mu maaso g'olunaku olwaleero nga nkusaba onsumulule onfule wanjawulo ontwale eyo ewawakanirwa nfulumye nebeera nange ngenda kukola emirimu neggwasalawo. Omusajja agamba prayer is the man's greatest power. Omuntu atasaba nkusaasidde. Essaala teremererwa. Essaala ezuukiza abafu. Essaala enunula abantu mu bwavu obuyitirivu ne bafuuka ab'enjawulo. Essaala ekyusa ebintu. Mbadde nkusaba tofulumanga nju teweebaka nga tosabye. Osaba ekiro osobole okuzuuka ku makya. Osaba ku makya nga tonafuluma nju Katonda akuteeremu baraka akusaasire. Buli kyoteekako engalo zo kikuwe ebyo by'oyagala omuli ne ssente. So mbadde mbasaba temwerabira kusaba. Musabe kubanga waliwo amaanyi agali mu ssaala. Great hopes make great men. I'll take our people. Kubanga waliwo n'abakyala abangoberera. Great hopes make great people. Essuubi ly'amaanyi likola abasajja ab'amaanyi oba abakyala ab'amaanyi oba abantu ab'amaanyi. Beera n'essuubi. Tosobola kutambula lugendo ng'otandika okuyimba mu 2005 n'ofuna oluyimba lwo olwakugulira enzigi mu 2016 n'oŋŋamba nti walina ssuubi. Ekyakuyamba wakati awo lyali ssuubi. Okumanya Katonda tatuleka ffe abasaba. Bw'oyimba ne wayitawo emyaka 4 awo wakati nga tonnayingira mu mwaka gwa 5 Katonda akuwaayo akantu akakusanyusa. Akuwaayo omuntu akuyita n'agamba jangu onnyimbire ku birthday yange n'akuwa akakadde. Ekyo no kikuwaliriza okutambula emyaka emirala 4 oba 5. Kubanga olwo otandika okitegeera nti music naleka alimu ssente. Olaba omuntu asobola okumpita muyimbire ku birthday y'omwana we n'amba akakadde. Katonda yaba akola ebintu ebyo. Aba kyakuteekateeka ng'akimanyi tonnatuuka kufuuka ekyo ky'ayagala obe. Oba tonnakula okutuuka ku ero essa ly'ayagala otuukeko.
So wakati awo ng'oyagala okugwamu essuubi oyagala okubivaako, wabaawo promoter ali e Masaka akubira essimu n'akugamba ngenda kuwa milioni 2 jangu onyimbire, ngenda kuwa milioni 2 ate nkuwe n'amafuta. Mu myaka 10 n'ofunayo ebivvulu 3 nga bikuwadde obusente obutonotono naye nga bukulaga nti ensi ekumanyi era omuntu asobola okukubira essimu okuva e Masaka n'akubuukinga. Ekyo no kye kikutwala, ekyo bayita essuubi. Nti nsuubira nti one day I will make it. Nsuubira nti someday my time will come. Kyekyo ekikutambuza mu bwavu obuyitirivu, tolina kyolina ne b'osinga okuyimba bavuga gwe tovuga. Naye olw'okuba ofuna omuntu akuba essimu ng'okyadde ku leediyo nagaa ne mwana musajja gwe oyimba, musajja gwe wanyimbira akayimba bwe nkawuliriza nziramu amaanyi, akayimbako sisobola kwebaka nga sikawuliriza. Tolina wadde ekikumi, otambuza bigere, oyambala jiini emu, olina t-shirt 2, enviiri tosobola zisala, ku Christmas tewafunayo wadde ka booking. Naye bw'ogenda ku leediyo nga Christmas ewedde, probably mu January nga 5 abantu bayitirivu ne bakuba essimu nga bakuwaana nti music we bamuwulira, kikuzaamu essuubi n'ogenda paka eyo gy'olituuka ewawakanirwa. Ssuubi olina okuba nga olina essuubi ddene, era bw'oba olina essuubi ddene kikwaliza okuzuuka buli ku makya wadde tolinamu wadde ekikumi, wadde ng'ensi ekyakuganye n'okola by'olina okukola. Era ekyo kigenda kufuula omusajja ow'amaanyi oba omukyala ow'amaanyi enkya. Eno layini nno njagala njiweereze n'abantu abamaze ebbanga temusasulwa, obanga ggwe walaba abantu ku nsi kuno nga buli gwakole ye bamugamba n'omugamba nti bamuloga. Abalaba bonna babasasula gwe tebakusasula. Abalaba bayita mu kyama g'osinga okukola emirimu edinga de department naye gwe tosasulwa. Boosi akuyita n'ogamba akansooka ensasula abaana bano, gwe kasita tukyali ffenna naakusasula kansooka ensirisa abaana bano. Abaana bayinza okwekalakaasa, bayinza okutuula wansi ne batakola mirimu ate ne batwonoonera, naye tofaayo ndi kusasula. Myezi 5 tosasulwa, ki ekikutambuza paka awo? Myezi 5 tosasulwa ssuubi, kubanga olina essuubi nti one day mukama we alifuna ssente. Bwe muli kuba jackpot ne mufuna ssente empitirivu ne mukufuna akakadde ka $, ajja kukwatirako emitwalo 2 egya $, agikuwe. Eryo essuubi, okusuubirwa okwo okukutambuza ng'ensi ekulabanga eyalemwa naye nga gwe togweddeemu maanyi, ofuba okulaba nga otambula otuuke ku kirooto kyo. Ssuubi, sobeera n'essuubi eddene, ofuuke omuntu ow'enjawulo olunaku olw'enkya. Thomas Fuller eyayogera ebigambo ebyo. We are here to make another world. We are here to make another world. Tuli wano mu nsi eno gye tulimu essaawa zino okutonda ensi endala. Tulina ensi gye twasikira etatusanyusa, kati ffe tutaddewo embeera okutonda ensi endala. Gwe ki kyokoze okubaako ensi, ettaffaali kiri otadde ku kutonda ensi endala? Tulina ekizimbe eky'amaanyi kye tuzimba, buli omu kimukwatako okulaba nga akola buli kimu okulaba ng'ekizimbe kyaffe kituuka mu bbanga eki abantu bakirunde bagambe nti baakikola batya. Kuba baatulaba nga tusima omusingi ne balaba emitayimba nga gireetebwa ekigenda okugenda mu musingi, awo baba bagamba ate tebajja sobola kikola, tebajja sobola kikola. Ne tutandika okuzimba omusingi, era ne bagamba wadde batandise oguzimba okusinziira ku plan gye twalabye, ekizimbe kirina kalina, kirina emyaliriro 2 nga kyambuka mbire waggulu eyo, tekijja kusoboka. Ne tuzimba fleso ground floor, era ne basigala nga bawaga nti tebajja kumaliriza, tekijja kusoboka. Ne tugenda ku esooka, ne tugenda ku yokubiri, ne tugenda ku yokumi, bwe tutuuka ku yokumi n'ebbiri awo ne bagamba kigenda okubakuba. Bakitadde nnyo mu bbanga kigenda okubakuba, ne bawakana paka yo tukimala. Bwe tukimala bagamba, ensi egamba who said it couldn't be done. I mean, ffe tugamba abakituukiriza tugamba who said it couldn't be done. Bw'oba wakanyizibwa mu bintu byonna by'okola bw'obimalirizanga, buuza ensi oba weebuuze who said it couldn't be done. Mu kukola ebintu byonna ensi eba ekuwakanya,
bw'oba otandika bagamba atandise ne tajja kumalako. Bw'obako wootuuse ng'olinga alemeddeko bagamba nti wadde alemeddeko naye era ebibimba bikka. It will end in tears. So we are here to make another world. Twaga tuve mu nsi eyo nga tugirese ng'ennange eringa mata ng'eyakayakananga zaabu ng'etemagana eti. Nothing is worth more than this day. Tewali kintu kisinga lunaku luno kuba kya bbeeyi. Weebaze Katonda nti oli mulamu, bantu bannyo bafudde n'abafa essaawa zino gye bali. Weebaze Katonda nti okyali mulamu. Smile because you are alive. Oyinza okuba tolina ssente, tomanyi na kiddako ekyemisana kyagaanye, ekyeggulu kigenda kugaana nakyo, tolina ky'olina. Era ndi oli yakuwandikidde ebbaluwa agenda kugoba mu nju. Ebbaluwa n'agiweereza bekikwatako bonna. You are nothing right now. But remember, tewali kisinga lunaku lwa leero. Tweraliikirira nnyo ebintu ebigenda okubaawo enkya n'ebyayita. Naye twerabira olunaku luno lwe tuyingiddemu. Badde njagala otwala olunaku luno lw'olimu olwaleero ng'ekikulu, ng'ekintu ekisinga ebbeeyi mu bulamu bwo. Singa osomoka olunaku luno kitegeeza osomose, n'olw'enkya osobola oddusomoka. Tofudde olunaku lwa leero ate ggwe lwaki opredictinga okufa kw'enkya? Wooli kubanga leero obaddewo. Linda byankya. Bw'onookeera ng'oli mulamu nga weebaza Katonda. Oyo akuyisiza mu lunaku olwaleero agenda kukuyisa mu lunaku olwokubiri. Tewali kitaggwa. By'oyiseemu bingi, jjukira by'oyiseemu ne gy'ovudde. Bw'oba tewafa, bw'oba tebyakutwala, n'ebirala ogenda biwangula. So nothing is worth more than this day. I have looked into your eyes with my eyes. I have put my heart near your heart. Line eno njagala njogere nga ya kisa. I have looked into your eyes with my eyes. Tunudde maaso go n'amaaso gange. Muto okutunulira mu maaso. Ebiseera ebisinga kuba kwagala. Abantu abasinga naddala abatali balambulukufu. Abantu abasinga abatali balambulukufu omutunula mu maaso ng'atunula wansi. Niyo omuntu akwagala akukiririzaamu we mumanyumya akutunula mu maaso. Kubanga emboozi gy'anyumya ya mazima ntuufu ate nayo by'omugamba bya mukwano ate bituufu. Abantu abaagala na mukimanyi. Kasaabawo eye contact kitegeeza mukwataganye. So I've looked into your eyes with my eyes. I have put my heart near your heart. Kino nno eno layini ngibawadde ebasobozesa okukwatagana. Bw'oba olina omuntu ng'osazeewo okukola naye bizinesi mukwatagane emitima. Mutunule mu maaso omugambe bwe tunaamalira ebintu byonna bye tukola. Obudde bwonna bwe tunaamala ffenna tugenda kukolagana. Nga tetwekisa, nga tetweryamu nkwe, nga tukolaganira wamu n'akali akaani. Tugenda kutta omukago. Omutima ogwange gulina ogugwo. Ng'emitima egyaffe ababiri giwuliziganya. Era nga tussa kimu. Bwe munaakola endagaano eyo kijja kubasobozesa okukola bizinesi eyo mugikole emirembe n'emirembe nga temufunyeemu mbeera yonna egenda kubaawukanya. Kale mbadde mbasaba mubeere n'omukwano. Omukwano layini eyo ngireese okunyweza omukwano. Tosobola kukola bintu ng'oli wekka. Weetaaga abantu. Naye kikuggyeeko abantu kubanga toli mwesigwa. Buli muntu gw'ofuna okolagane naye ng'omulyamu olukwe ng'agenda, ng'ofuna omulala nga naye omulyamu olukwe, ng'ofuna n'abalala bakulyamu enkwe, bw'otyo obadde otambuza obulamu bwo. Ebintu ne bigaanira ddala ne byekwata, n'emikisa gyo ne gigaana. Ne weekwasa Katonda obutakumanya, ne weekwasa sitaani, abalogo, n'ebintu ebiringa ebyo. Naye nze nsuubira zino ennono ze tubadde tubulamu okujja zire ttiimu yange okubabuulira nti nedda. Tekiringa bwe kiringa gwe bw'okirowooza. Wabula ndowooza tubadde tunasomesebwa. Nalandise ngamba you are always free to change your mind and to choose a different future or a different past. Oli wa ddembe bulijjo okukyusa ebirowoozo endowooza yo. N'osalawo future yo. Ebisala bye eby'omu maaso by'oyagala ggwe olina amaanyi agabisalawo. Era osobola okusazaamu ebyayita. Abantu abasinga tuli mu bintu ebyayita bitusudde eddalu.
bitulemesezza obufumbo, bitukuumidde mu bwavo obuyitirivu, n'okubeerawo nga tetwekkiririzaamu olw'okuba tulina ebintu bye twayitamu. Ebyo byaggwa tubyerabire. So mbadde mbasaba tube abantu abateefuteefu nga tukkiriza nti tusobolera ddala okukola ebintu. Buli kyolowoozaako osobola okituukiriza. Osobola gwe tandika olunaku olwayo otandika okulowooza. Ofune endowooza ey'enjawulo, weegendereze buli kyolowooza. Buli kyolowooza oba kibi oba kirungi kijja kubeerawo one day. Mukama abankumira olunaku olwaleero, nze Sekka Bagenda. Osobola okunnoonyaako 0742 13 5865. Njiddamu 0742 13 5865. Noonyaako njogereko n'abakozi boyina enkumuliitu bwe batyo ate bakolere ssente. Mukama abankuumire, mweraba olunaku olwaleero. Bye.